Abaana wamu n'abazadde bakunganidde ku kanisa ya Mount Lebanon mu kibuga Mukono. Musomo ogugendereddwamu okubangula abayizi ku ngeri gye bayinza okwewala ebikolwa ebiyinza okukosa ebiseera byabwe eby'omu maaso ku mulamwa ogugamba nti enkuza y'omwana. Omutabaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu Kampala, Sam Twina Amazima, asinzidde mu musomo guno ne yeekokkola abazadde abalemereddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe nga bangi beeyambisa eky'obuzadde ate okutulugunya abaana. Omwana n'okukwata omwana n'omukya mu ttundu gyekya. Okwo kuba kugunjula mwana oba eyebeera tutya. Omwana mugunjule bulungi, muyigirize eky'okukola. Naye bw'onayita awo omwana n'omumenya omukono n'okwata ejaapande n'omukono ku mutwe, eyereere oyo ejja kukomekereza ng'eri tokya. Twina Amazima asabye abakulembeze naddala ku byalo okubagawa amateeka ku baana, kyagambye nti kyakuyambako okuzza empisa mu bantu ezirabika nga ziserebye ensangi zino. Omutabaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo e Mukono, Afande Gerald Mutegeki, yennyamidde olw'abazadde ensangi zino abeesuuliddeyo ogwa Naggamba ku nkuza y'abaana naddala abaana abawala ekiviiriddeko bangi okwonooneka. Abamu ku bazadde banyonnyodde nti ekimu ku kiviiriddeko abaana omulembe guno okukula nga tebaliimu nsa be bazadde okubulwa obudde bw'abaana ng'obusinga babumalira ku mirimu. Tebaatukuza baatwala ng'obuvunaanyizibwa okutulabirira oba okwogera naffe eri abaana abazadde n'abaana. Kati ekintu ekyo tekireese obuzibu, tekyafaawo. Nze omuvubuka ali wakati w'emyaka 18 n'emyaka 28, sikyafaayo, saagala okumanya bigenda mu maaso maka. Naye ate kusinziira ku kyempulidde wano, ndaba nti nange ng'omuvubuka w'egyo emyaka kinkakatako okulaba nti okukafuulisa. Omusumba w'ekkanisa ya Mount Lebanon, Samuel Randasa, akulembeddemu omusomo guno, agamba nti emisomo nga gino bagikola okulwana okuzza empisa mu baana okuteekateeka eggwanga erituukiridde. Tulina okulaba ngeri ki gye tuyingiramu abazadde, engeri gye tuyingiramu mu baana, tubayingiremu mu birowoozo, tubayingiremu mu birooto, kitusobozese okubalungamya obulungi n'okukuza omwana anaabeerawo obulamu bwe nga bulungi mu biseera eby'enkya. Doreen Nakagiri ne Moses Serumaga, BBS Telefina, gy'otobadde. Kakati ombako mukyalo wa disitulikiti y'e Masaka, Joan Namutawe.